gubo bwavu. Obadde okimanyi nti amayinja tuyinza okugaseresa amayumba ne kalabika bulungi ddala, so nga ate n'obugumu bw'amayumba ago bweyongerera ddala. Ate ng'okozesa ssente entono singa oba ozigeraageranyizza n'ezo ze wandyetaaze singa oba oseresezza amategula oba amabaati, ngambagano ag'omutindo omulungi ddala. Ekirowoozo kino eky'okuseresa amayinja nakijja ku mbeera yaffe nga Uganda we nagiraba, embeera ey'ensawo yaffe nga nnafu, n'endaba ng'ejjinja singa tulikozesa lijja kutuyamba kubanga lijja kuba tukozesa ssente ensaamusaamu. Ejjinja lino we ndigeraageranya ku bbaati oba ettegula nnyinza oddizza mu kipimo ekya sikweya mita. Sikweya mita ye fuuti 3 ku 3 n'obutundutundu busatu, ebbaati libeera fuuti 3 ku fuuti 10. Bbeeyi yali okutandika 5,000 okudda waggulu ebbaati eddungi. Bwe tukompeya linga ejjinja erigenda mu kitundu ekyo owagenda ebbaati libeera sikweya mita 3, buli sikweya mita ya 1,000 ye 3,000. Tunaagenda kutegula lijja kuba likwataganya sikweya mita 3, buli emu mubeeramu amategula 16, 1,200 tujja kubalamu 15,000. Kale ntuba tukendeezezza ku bbeeyi. Ekirala, ejjinja lino lyesapootinga oba lyewanirira kasitoma lodiseresa, terituula butuuzi ku nju, wabula omugaso gwayo lyongera okuwanirira ennyumba eno. Ekirala, tulina ababbi ejjinja nga jjo bw'omala oddisibako oba omaze sekyurita oba oginywezezza, omubbi aba talina waaliyita, tosobola libambululako baddipangululako oba kusala busazi kuyitamu, nti ne waanaaba asuddeko muliro terikwata muliro. Nkoyo yagamba nti ekyama ekyo bwe yakizuula n'atanula okunoonyereza okwongera okukakasa nti kye yali azudde kisobolera ddala kwongera ku nkulaakulana y'eggwanga, bw'atyo n'asalawo okukyongeramu amaanyi gufuukire ddala omulimu mwanaayita okulwanyisa obwavu. Si ye yekka wabula n'abantu abalala bangi, okuviira ddala ku basima amayinja okutuukira ddala ku bagateekateeka n'abo abagasibayo waggulu. Wendaga tandisa okulabawo kuba ssente eziri mu kuzimba amayinja zo zisingako kuzimba bbulooka zino ezaffe eza bulijjo, kuba ekitono ennyongo badde bakuwadde omulimu gwa sikweya mita y'amayinja otandikira ku 1,000 wansi w'3. Ku mulundi ogunaddako tujja kwongereza awo twetegereze ebika eby'amayinja bwe tusobola okweyambisa mu kusereka amayumba gaffe, ate n'abavubuka butya bwe bayinza okwenyigira mu mulimu guno ne beegobako n'olukokkere lw'obwavu olwabuzizzaako emirembe. Gubo bwavu.